Balinda nninda, balinda olw'ettungulu, balinda nninda, balinda olw'ettungulu. Abooluganda n'ab'emikwano balamusizza nnyo. Amanya nze Jan Nakitende Mukiibi era tubaleetedde engero nga bwe zaagerebwanga bajjajjaffe. Engero zino nnungi nnyo eri abantu abakulu okwejjukanya era n'eri abaana abato okuyiga olulimi lwaffe Oluganda nga bayita mu tekinologiya ow'omulembe guno. Era n'olwekyo muwulirize, ky'otategedde kibuuze omuntu omukulu oba kiteekewo wansi mu comment section tujja kuddamu. Olugero lwaffe olwaleero baluyita Balinda n'ettungulu. Awo olwatuuka. Abooluganda ng'otulabira. Nga wabaawo omusajja amannya ge nga ye Balikebera, ng'awasa mukazi we Nakyetengu, nga bazaala abaana baabwe okwali omuwala gwe baatuuma Balinda. Abaana baabakuza bulungi nga bakola emirimu era baateranga okugenda mu kibira ekyayitibwanga Namukozi ekyali ku njegoyego y'ekyalo kyabwe okutyaba enku. Kyokka baali baabakuutira nti bwe baba nga bagenze okutyaba enku ne balaba ekintu kyonna mu kibira tebabangako kye boogera nanti ekibira kyali kijjudde emisambwa oba gye wandiyise emizimu. Munnange olwali olwo ng'abaana bano bakwatagana n'ababalirwana ne boolekera ekibira okutyaba enku. Era ne ku olwo abazadde baabwe baakiddingana nga bulijjo obutabaako kye boogera nga balina kye balabye mu kibira. Nanti bukadde magezi takubuulira kya mukaddiya. Bwe batyo bakkirira ekibira ne batyaba enku era ne basiba ensekese ne boolekera eridda eka. Baba bakomawo, omuwala Balinda kwe kulaba ettungulu eryali lirabika obulungi nanti nga lyamyuka ne liwola. Bw'atyo kwe kuyita banne nti abange mulabe ettungulu eddungi! Mpozzi yeekuulidde akabazzi ku kugulu. Bwe baatambula, ettungulu nalyo kwe kutandika okubagoberera nga bwe liyimba nti, Balinda nninda, balinda olw'ettungulu, balinda nninda, balinda olw'ettungulu. Ettungulu lyamugoberera era bwe baatuuka awaka ne babawa amazzi banaabe, ettungulu kwe kuyimba nti, Balinda nnaaza, balinda olw'ettungulu, balinda nnaaza, balinda olw'ettungulu. Abazadde baawuniikirira ne babuuza Balinda oba yayogeredde mu kibira kye baamugaana ng'abategeeza byonna ebyabaddewo ne bamugamba anaaze ekyetere ky'ettungulu kubanga ye yali akyereetedde ate nga baali baamulabula enfunda eziwera. Bwe baatuuka okulya, ettungulu ne liyimba nti, Balinda ndiisa, balinda olw'ettungulu, balinda ndiisa, balinda olw'ettungulu. Balinda yaliisa ettungulu ng'eno amaziga bwe gamuyitamu. Bwe yatuuka okwebaka, ettungulu ne limugoberera nalyo ne lyebaka mu buliri bwe nga bwe liyimba nti, Balinda mbikka, balinda olw'ettungulu, balinda mbikka, balinda olw'ettungulu. Munnange ku lunaku olwaddako ng'ettungulu liyimba nti, Balinda nkooye, balinda olw'ettungulu, balinda tugende, balinda olw'ettungulu, tugende mu kibira, balinda olw'ettungulu, balinda tugende, balinda olw'ettungulu, balinda tugende, balinda olw'ettungulu. Munnange naleka Balinda omuwala omubalagavu ng'agenda kutandika kubeera mu nsaalu oba ekibira n'ettungulu. Nga nnyambuka mu ttamu mbuuze ku Kawuula. Abooluganda nange awo we nnalabira. Webale nnyo, webale nnyo, kale n'olu. Olulala okola nga bwotyo, genda webake n'omuto gubikke nakanyebwa kaako tokalya nga kookya kajja kwokya omumiro. Omulabi waffe omulungi, mu lugero luno gw'ofunyeemu ki? Ky'oyizeemu oba kye wandyagadde okugabana kyonna ekikwatagana ku lugero luno oba n'ebibuuzo byonna by'olina ku lugero luno biteekewo byonna wansi mu comment section ate lindirira olugero lwaffe oluddako olw'akaleeba. Nsigadde nze Jan Nakitende Mukiibi, muzzukulu wa Ndugwa.